Honorable Mary, listen, let me talk. I don't like this. Please. Because Honorable, when Please. their money is not given to them, they will still Honorable attack Mary, me. I'm the one who has made this call. I already initiated Please, that. kindly, kindly, for once, respect the meeting. Okay. Keep quiet. Kino n'omwana omuto yali asobola okukiraba nti kiriba. Ekituufu kiri nti mwefuutiise nnyo. N'eyabalonda temumuwadde nsonga lwaki yabalonda babiri. Ssenga omu yali amala. Ennaku eziyise bw'oba onoonya Nammeere obuuza Balamu w'agenze. Ne bw'oba onoonya Balamu obuuza Nammeere w'agenze. Mutandise okwemanyiiza amaaso. Buli omu atandise okunafuya munne era buli omu atandise okulaba obumogo bwa munne. Mutandise obuteetya era mutandise okwenyiwaŋŋana. Kagabeere maka. Omwami nga tokola ng'osiiba waka omukazi atuuka n'akwetamwa. Ggwe okimanyi nti abafumbo obudde bwe babeerako bonna nga beeraba bwe budde obusinga okubeera obutono. Era weebuuze lwaki abasajja abakozi ba saffaali bawangaaza nnyo amaka. Beeraba kitono ne bannaabwe. Buli omu talina budde bukoowa munne. Buli omu talina budde bulaba bumogo bwa munne. Kakati eyalonda ofiisi ezo ebbiri oba eyateekawo ofiisi ezo ebbiri, ssenga yali akimanyi nti emu emala, teyali balonze babiri. Kitegeeza mulina obuvunaanyizibwa bwa njawulo wadde nga bwagala okufaanagana, temulina kubeera wamu. Nti Balamu w'abeera e Masaka, Nammeere genda ewalala. Oba Balamu bw'obeera mu ofiisi, Nammeere genda ku gulawundi oleetere mukama wo alipoota ku biki by'oggye ku gulawundi. Omu at least abeere wa ground work, omu abeere wa ofiisi work, naye mwenna mwefudde bakadeddeyi. Ate nga mubeere bakaddeyideyi nga muli mu bifo bya njawulo, naye mubeera mu kifo kye kimu. Ne weesanga ng'omu alinga afuuse bodyguard wa munne. Ne weebuuza bwe kiba nga omu yali amala mu minisitule eyo, lwaki twafuna junior ne senior? Junior w'abeera ne senior w'abeera. Ne weesanga nga junior alina abakuumi, senior alina abakuumi, junior alina facilitation, senior alina facilitation, n'omusaala junior afuna ne senior afuna, ate ng'emirimu bakola gye gimu mu lunaku. Nga n'omu abadde asobola okugimaliriza. Ensi ne baba nga tebagiwadde ensonga lwaki eggwanga liboononerako omusaala bwe gutyo, facilitation bw'atyo, security bw'etyo, amafuta n'ebirala bingi. So ng'ate omu oba osanga yalibadde amala. Museveni ne Jessica Alupo offices zaabwe za njawulo. Era kizibu obbasanga mu kifo ekimu okuggyako nga mukolo. Naye bubeera buvunaanyizibwa, Alupo alina kubeera wuwe. Ne Museveni alina kubeera wuwe. Kubanga bwe babeera mu kifo ekimu mu nkola y'emirimu kitegeeza deputy president abeera yali teyeetaagisa. Mwe ki ekibateekanga mu kifo ekimu buli budde? Ki ekibatambulizanga ewamu buli budde? Ki ekibakozesanga omulimu ogumu? Omwaka bwe gubaamu ennaku 3 pulaasi, kitegeeza buli lunaku lulina okukolwa emirimu egisukka mu ebiri kubanga offices ziri bbiri. Naye olunaku era sitiiru mulukoleramu omulimu gumu oba emirimu gye gimu. Ne muba ng'ensi temugiwadde ensonga lwaki muli babiri. Mweyawulemu. Mweyawulemu. At least omu ku mmwe abeere ku ground, omu ku mmwe abeere mu office. Naye tetumanyi ddi lwe mubeera mu office kuteekesa mu nkola bye mwaggye ku ground. Junior at least agenda asakirenga siniya, eno siniya mu ofiisi ateeke mu nkola. Ne junior ne siniya bonna babeera mu kuzunga, yes, kiri okay, ne bazungira mu kifo kyekimu, batambulira mu bifo byebimu, bakola omulimu gwe gumu. Bw'osanga Balamu e Masaka ne Nammere ate n'omusanga e Masaka, bw'osanga ebbalamu wano ne Nammere ate w'omusanga, ne weebuuza lwaki baabalonda babiri ng'omu yali amala. Omu mutaputa wa munne mu by'olulimi, nti Balamu tasobola kubeera Nammeere w'atali, oba Nammeere tasobola kubeera Balamu w'atali. Omu asobola okubeera omutaputa wa munne mu mirimu, si mu lulimi. Newesanga Balamu ayogedde, Nammeere akukatiriza, talk about it minister, kyogereko, kyogereko, kyogereko minisita, sooka ojje nkulage wano. E minisita, sooka ojje nkulage wano. Nga ddi vice president ne president we baali babadde mu kifo ekimu mu nkola y'emirimu, nga si mukolo? Mwefuutiise, mutandise okwekoowa, buli omu atandise okulaba obumogo bwa munne, era buli omu atandise okusinibwa munne. Musiiba mweraba, mwewulira, buli omu atandise okufuna ensonga ku munne. Oyo Balamu omulaba, simanyi kyali munda, naye ku nguluwe azannyanga fala oba omukkakkamu asusse gw'osobola n'olinnyako n'agenda. Kati akulaga anyiize, kitegeeza ki? Ayina by'atandise okulaba mu ono by'atasobola kugumiikiriza, era muli yeebuuza, Papito awangaala atya n'ono, era ono atya Papito waaba tasobola kutya nze siniya we? Nekiva mu kwesemberera nnyo. Nammeere ekikula kye ne bw'omusembereza Museveni awo ne babeerako bonna ewiiki, ayiga okumujooga oba ayiga obutakola ki, obutamutya. So nga ate si ye yekka, n'abantu abalala bangi gye muwangaalira. Boosi kasita yeesemberera ennyo n'omukozi, oba waliwo ekika ky'abakozi kasita nga asemberera nnyo ne boosi, atandika obutamutya, atandika okumulaba ng'owa bulijjo. Kati Balamu muli awulira nti yawewuddwa junior we, ne junior wajja kuweebuula kubanga tewamuteerawo nsalosalo kuwa waalina kukoma ku ggwe ne mu nkola yammwe ey'emirimu. Kati mugenda kutuuka ekiseera mweyingirire n'emirimu, ofiisezi zammwe zikoonagane. Junior alabe nti siniya kyakoze kibadde kirina kuba kikye, ne siniya alabe nti junior kyakoze kibadde kirina kubeera kikye. Ekivaamu nno kyeki? Kwe kutandika okwerwanyisa, kuba simanyi oba ne kino ekiriwo kati waliwo akuba Nammeere, ate ng'era kisoboka. Gwe ate lwaki kyazuukuse mu budde buno, era lwaki bakiwadde eyapule abaana? Waliwo okweyingirira mirimu, buli omu kati atandise okuyingira mu buvunaanyizibwa bwa munne, era ojja kulaba nga Museveni mu reshuffle omu ku bo ayinza okumuggyaawo oba omu ku bo ayinza omumusuula, naddala Nammeere, lwakuba tabalika, tabalika. Museveni bamubazisa ndali. Gw'oyinza okulowooza nti aa ono gw'alabanga omutuufu, nga ye omulala gw'alabanga omuki ng'omutuufu. Naye mwefuutiise, mweyawulemu. Nabagamba nti n'abaana ewaka batuuka ne bakoowa maama waabwe ne basabirira afiirwe, atambuleko, abaviire beeyagaleko, babeetaayi. Mwabeesanze obukulu ng'amannyo, ki ekibeefuutiisa? Ate ng'omu teyalondebwa nga aide wa munne mu ofiisi, oba omu teyalondebwa nga secretary wa munne mu ofiisi. Omu junior wa munne, omulala siniya wa munne. Ofiisi ezo weewaawo zirina okukwatagana, naye zaayawulwa mu nkola y'emirimu, then oluvannyuma lw'okukuŋŋaanya obuvunaanyizibwa zeegatte. Ne ziyiggira wamu emisango, zigendera wamu ku gurawundi, zeefuutiise ziti. Nga lwaki temuuyombagane, oba nga lwaki buli omu taatuuke n'asina munne? Mwefuutiise, mwesemberedde, mweteemu, mweteemu, buli omu akole ekikye woofiisi ekyerina okukola. Junior, genda osakire senior oleete nga mu ofiisi ye. Naye mwenna mwefudde bakadeyideyi, bakagende kadde nti baani abo abayitawo? Convoy kyeyo, motoka ziri kaŋŋambe 6, kyezesatu ezisoose za minisita wa local government, ezokubiri za state minister wa local government, nti bavaawa kukola mu kifo kimu? Nti lwaki tetwalonda omu? Lwaki tulina okwonoona emisaala ne facilitation ku offices ez'enjawulo bbiri, ng'ate zituula mu kifo kimu buli lunaku, oba zikola obuvunanyizibwa bwe bumu buli lunaku? Muvaluinga omwaka gulimu ennaku mmeka? Ennaku ezo eziri mu mwaka mukolereemu emirimu egy'enjawulo buli lunaku, naye tuba nga tulina kukoleramu mulimu gumu oba mirimu gye gimu buli lunaku, then emu eveewo, emu emire ginnaayo, kubanga zitandise okwemira mu structure zeemize. Kyova olaba omwanyiize ono, ojja kwesanga ekimunyiizizza so ono kufaanana amuyisizzaamu maaso awo, naye ng'ekimunyiizizza ate kyemabega. Oyingirira obuvunaanyizibwa bwange. Ebyomuguuli, ebigambo, abamanyi Oluganda, guba mwoyo gwe. Kakati ono ojja kumutunuulira ng'anyiigiridde awo, naye nga guno mwenge gulina kye gusanze ku mwoyo. Gwolowooza omusajja lwakuba omukazi lwaba amusobezza, oba omukazi lwanoba omusajja lwabeera yamusobezza? Mweteemu, mweyawulemu, buli omu akole obuvunaanyizibwa bwe. Ekiba kibagatta yenkuŋŋaanya ya zifayiro, si nnoonya ya misango. Wuyo kati mwefuula na badetective. Temukomye ku ekyo, mulina n'obuvunaanyizibwa bwe muyingiridde obutali bwammwe. Mutuuse mu malwaliro, mutuuse mu malwaliro. Naalibadde nabalaba dde e Masaka, ki ekyatemula abantu ebijambiya, ebintu ng'ebyo? Zizulukuvu gavumenti zikola ebyo. Okulonda kw'abachairman kwabaddewo n'emivuyo egyakubaddemu. Saalabye ministry eya local government ng'eri mu kulonda kwa local councils, era saalabye maanyi gaayo nakwekejja kwayo, kuba naalibadde mbasuubira nti kwe kwalibadde okwekejja kwammwe. Imaamu bw'ateekejja ku mufu musiraamu, agenda kwekejja ku Mukristu? Imaamu oba Saabasumba talangirira Idi, nga ne imaamu takulembera misa. Naye mwe mu nsonga ezibakwatako saabalabye, zitabakwatako mwe muzungira. Tugenze mu ddwaliro, tusanze asikaali ajjanja abantu. Si kibi, by the way, si kibi, naye bw'okiteeka mu kamera obeera olabisa minisitule eyo n'agikolamu, naye ayina ekyokukola nti muzinze minisitule ezi zonna, muzifudde ez'ebigere. Waakisi mugifudde ey'ebigere, terina mugaso. Erefe mugifudde ey'ebigere, terina mugaso. Mwefudde buli kimu essaawa eno, mwefudde ba IGG, nti ne ofiisi ya IGG essaawa eno kakati mugikize. Mu local gavumenti mwe mulina okukolerwa ebyannaggwano, temwalabise. Kulonda kwa local government temwalabise, temwalambise ku mivuyo gyonna egyabaddemu, nabadde mbasuubirawo, temwalabise. Enkya tujja kubalaba muli mu masomero. Ministry ya education mugimanyidde, ministry ya health mugimanyidde, ministry ya works mugimanyidde. Mwefudde ekizibu, musigale mu lane yammwe. Otherwise kino kyolabye wannammere ne wabbalamu kijja kujja. Teri atalina byayita bimugoba, naddala ng'oli business man nga balamaze, naddala ng'oli mimwa luwewere nga nammeere. Teri atalina kimugoba oba teri atalina byayita bisobola musika. Waliwo abajja obbalabanga mmwe abali mu basika, nabo balina ekyo bakola, kubanga ebyobufuzi ate babimanyi okubasinga. Bano abamanyi n'okuwaayiriza, n'okuwaayiriza bakumanyi okukubasinga. Mwe mubadde eno mu byammwe nga bali mu byabufuzi. Abantu be muli mu kusika oluusi, weewaawo oluusi temuba mu kubasika, muba mu kuweereza, ne muweerereza mu zooni njamu. Kanso y'e Kampala tekwatira Wakiso. Mubuuse zooni zammwe, mubuuse ensalo zammwe. Ne poliisi ye Uganda tekwatira Kenya okuggyako ng'ekwata Besigye. Museveni sonyiwa Dokita Besigye. Ebyo nga bikyali awo, omusajja oyo n'afiira mu mikono gyo, kijja kulabika bubi kuva eri mu community ewammwe mu kyalo. Sijja na kujja mu byaffe bino ebya Uganda, naye kuva eri mu community ewammwe mu kyalo, community eyammwe ey'omu nsiko. Bw'oba wali oyagala akulabe bw'osobola omukola kyonna, nga wali owuli atakutya, ategedde amaanyi go era ategedde ne ky'osobola okumukola. Bw'oba osobola mukola enkola gye wakola Kayihura, waneutralizinga Kayihura nga tomusibye. Kayihura n'ekiyenje tekikyasobola mudduka ku maanyi ge yalina. Musajja munno musonyiwe, ebibagatta bye bingi. Jjukirayo ebirungi bye yakola, omusaasire. Buli muntu baako ekirungi ky'okolera munno kwalisinziira okukusaasira ng'anyiize. General Yoweri Kaguta Museveni, jjukirayo ebirungi bya Besigye kuba mwawangaalako naye, omusaasire, omusonyiwe, omuleke adde ewaka we. Myaka gye gikooye, takyasobola kukomera mu kyonna kye yali akoze. Musonyiwe. Okusonyiwa tekuliiko bunene bw'ekyo kye wali okoze, era oyo asonyiwa ekinene y'aba omusonyiyi. Oyo asonyiwa ekinene y'abeera omusonyiyi. Situfuddeeyo ku ki kinene kye yakkola, naye oyo asonyiwa ekinene y'abalibwa okubeera omuki omusonyiyi. Beera ow'enjawulo, tobanga ye, tomufaanana. Wagamba okolerera ggulu, eggulu lirimu okusonyiwa, ate okusonyiwa kubaamu okusonyiwa ebinene. Eggulu okulikolerera oluguudo lwalyo ffunda lufunda. Kakati wakati awo mu kinene kyali kikoleddwa ng'olina n'obusungu bw'okireka, oba otambulidde mu luguudo olufunda, olwo olw'obusungu obukuvuga lwe lugazi lukusubya eggulu. Musaasira addeeka, muleke musota guggyemu olulimi ogute gugende. Musaasire addeeka, muleke bambi, muleke. Bwaba wali oyagala kukakasa nti kumukakasa nti nsobola okukukola ekintu ne bannayuganda ne babulwako kye bazzaako, bw'oba wali olowooza nti oli wa kitalo nnyo, ojja kwekolakola obungo ddiira, bwe nkukwata ensi yonna egera kubeera ku bungenge, nsobola okukukwata ensi n'esigala ng'eri nnomo. Ate ebutambala Muwanga Kivumbi ne bamubanja gwe nga bakwerabidde. Akitegedde, akitegedde nti bw'owummula ensi yeeba ekuwummudde, so si yo kuwummula. Era akitegedde nti tuli bangu bakumuvinga onu, ffe tunoonya emmere ya leero. Era akitegedde nti ekita ekitava ku ssengejjero wankindo baagera olwo. Era akitegedde nti ekigaanyi okireka, si buli kimu ku nsi nti olina okukiwangula. Era si buli yaloota ekirooto nti yakituukako, naye genda n'ebyo ebitono by'osobodde okutuukako, naye ebeera achievement. Era si buli atambula olugendo nti abeera ajja kutuuka. Saasire muleke misikiini adde eka. Naye Balamu ne Nammeere, speed control, temuva mu leeni yammwe, ebyuma bijja bbali engalo. Nze kambabuulire, nina olugalo wano, nze nina olugalo wano, eh? Bali lugenda kukutukako, ndi muto genda nenzija amaalo gaffe eyo mu byalo nga bw'omanyi abaana. Kati waalingawo ekyuma ekigoya eŋŋano, kyaliko opaleeta. Simanyi kyansika kuteeka ngalo zange ku lukoba lwa kyuma. Kyuma kyali kimmenya engalo. Opaleeta agenda okudduka ajja ntaase nga kiri too late, kubanga nange sipiidi gye nakozesa okugenda okukikwatamu nga temusobozesa kujja kuntaasa. Wakati awo ng'olowooza nti mukama wammwe ajja kubataasa, kisinziira mwe mukozesezza sipiidi ki okugenda okukwata mu byuma. Ayinza okuba nga yaali yagadde okujja obbataasa, naye nga sipiidi mukozesezza nnene, nga kiri kikeerezi, naye nga takyasobola kujja bataasa, sanyalaze gajja bakuba. Gende mpola, mukole emirimu mu butuufu bw'okugikola, mukole emirimu mu leeni yammwe. Poliisi ya KCCA tekwata beewakiso, naye wefudde abali wano, wefudde abali wali. Kakati mulinga abali mu minisitule eno gye balimbisa Ssebaggala, simanya fortipolio, simanya portfolio eyaguno naguli. Mulabisa bannammwe. Yes, kyemukola kisobola okuba ekituufu eri ffe, naye bwe mufa ensi esigala etambula. Fitukanya kimu, abadde kale mulungi bambi, tabadde mubi, tubadde twafuna ono twamala ng'ogenze. Ffe tubeetaaga muli balamu, temubuuka layini zammwe. Waliba ng'okola ekintu ekituufu, naye ate ng'okikola mu ngeri enkyamu. Kyokka ate ne mu bano be mukwata nabo mulimu bakabejja bali well connected, kubanga ne mu Uganda ennaku zino funa contract, oluusi obeera well connected. Nabo bayinza okuba balina ofiisi ennene mwe balipootinga amaganjo buli kontulakiti. Kakati gweoyinza okulaba nti okuba ani lemegiyo, nga tokuba lemegiyo, ng'olina geno gwokuba gwotalaba, nga contract bwe bagisayininga obuwumbi 30, ku ground bakozesaako obuwumbi 15, nga lemegiyo afunako obuwumbi 2, nga 13 bwa genero. Kale ojja kulwana n'ebintu by'otamanyi, ng'olwana n'ebisiikirize, naye nga bannannyini bisiikirize eno emabega bagenda kuviirayo b'otalaba, kuba akakumbi ku mutwe. Nze Abudulu lyeribatize, yeeko lyaffe lya lulyo, ngenze nja kudda n'ebitereke, nze nvumbula ebipya maani.